embiranya ey'okuwangula engolo y'eggwanga ey'omuzannyo gwa motoka z'empaka eyatandikira embalala mu januwali yakuggwera mbaale omwezi ogujja baddereeva bwe banaaba battunka mu mpaka za olex mosakrary eziggalawo omwaka bano bakuttunkira mu disitulikiti y'e budaka n'embaale nga 111 mwezi ga ku lwmukaaga nga 1novmba empaka za kutandikira bugigi ziggukira enabowa gye zinaava ziddemu okutandikira ennamengo mu budaka era ziviiremu ennabowa bwe banaava wano baggende ekayingi baviiremu e bungoko abo bagende ku mbaala ssi bavuge eza kafubutuko ku ssaande nga 1 novemba motoka zino za kutalaagira mu bitundu by'amasanda bungoko busuuyi mariya bola masese wamu ne rwabiba mukiseera kino ronald sebuguzi yakulembeddemu banne mu lwokano olw'engule y'eggwanga naye nga suzani muwonge ne jasimang' ati nabo tebamuli bulungi omusomi wa maapu ya sebuguzi lionise ennyange atubuulidde nti tebalina kuwannaanya konna nti bakuva embaale n'engule y'eggwanga ekyokuba n'abantu nga basala basobola okuwangula championship kyoti kitiisa nnyo ekikulu kya byonna ntife abakulembedde champiyonship era nga fokasi yaffe yakuwangula enti y'embaale sebuguzi yasobola okgiwangulako emyaka emabega omwaka oguwedde eraiventi y'emu yeyali emasaka ronald sebuguzi yagiwangula so okwasaganya ebintu bya hisitory oyinza okugamba nti no n'omukisa goli kusaidi yaffe wabulayo ecampiyoni w'engula yaba akayingira omuzannyo guno dkitor god frensereka asuubira nti susan muwonge ayinza okuwangula engula y'omwaka guno naye nga kulwanga endaba nti susan muwong engeri gyabaddekosistenti abawala bayinza okuddeeta omuliro omungi ne beesanga nga abayiseeko empaka zino zitongozeddwa minisita w'abavubuka fulorenci nakiwala wamu ne pulezidenti w'omuzannyo guno dusman ku ssundiro lya olex fuel Station e rugogo NTV ntvvi